Bwoba oyolekera amaka ga Dr. Kizza Besigye ng'oyita mu faamu y'e Kasangati, ekimu ku bikwaniriza emmotoka ya poliisi ezibye ekkubo lyonna. Waliwo roadblock za mirundi ebiri nga onatuuka ku geeti eyingira ewuuwe. Abapoliisi we bali okwekenneenya abayingira n'abafuluma. Kyokka eno ye geeti poliisi gy'egamba nti Besigye yatumidde olunaku lweggulo nga yolekera Sironko. Wabula Besigye bino bisi bya butaliimu. Tunakedde eggulo ndowooza abo abalemedde wange wano abapoliisi bwe babadde beebase ekyo si be banaakiddamu ne tugenda. Besigye yagamba nti singa entambula ezabadde zaabulaba olunaku lweggulo bandibadde bamuyimiriza kubanga wa road block nnyingi okutuuka e Sironko yabadde alaga. Road block ezo zonna naziyiseemu nga tewali buzibu. Ekikulu nti bano babadde tebamanyi gye ndi kubanga ngenze kutuuka eyo ne mpulira nti ate ewange eno balumbyewo baagala kumanya oba mwendi mu nyumba. Era bano ne babagamba basigadde awaka nti siriiwo naye nga baagala n'okutwala kati omulimu ogw'okukuuma omulyango okwempita. Ono era agamba nti okulabula kwa poliisi obuteetaba mu mikolo gy'ameefuga egyategekeddwa ekibiina kya FDC temubikwatako. Kiraga nti olutalo tukyalulina. Kiraga nti omuzungu teyagenda. Kubanga eddembe tetulirina. Boogera tebalina bukuumi bumala. Mpozi balaga nti emirimu gibalemye. Emikolo gino poliisi gy'egamba nti gimenya amateeka gitegekeddwa ku kisaawe kino eky'e Katwe. Besigye agamba nti poliisi bwena mulemesa ejja kubeeraza nti eriko oludda lwewagira. Batuwa obukuumi naye balina abataataganya entegeka zaffe. Kino alaga butereevu nti kyebaliko si kuba nti tebalina busobozi obutuwa bukuumi wabula balwanira enkola ya bwannakyemalira yokka gye bakuuma.